Kuku promotion worldwide in Kwaniza Yonajo since Dokubera Ango di Love the Live, Okubu Zako Sibamulala, MC Chie, as usual. I come through Okubera Anga, Tuonge Doku Detailing, Ebintu Ebitambu Dewa, Nunawali. Stories that have transpired when it comes to our weekly basis. So, Sibanzeka, Mbeda ne Amuzukulu Watefero Mundo, that is the chief face, professor himself in person. So, whenever Tedo Kurabi County, you follow my beach face once in a while in a week to Jakubira and to Sago, the whole 360 of about stories is Bazitambude. So today, a couple of stories is so the like Antizitambula from the rocking one, a Omukuru, the proprietor of Nyanya Nyanya. So, Suna Ben, Wamun and Nambuai. So, Chifesi Aina exclusive information in a general perspective. Just over like country at Wako in a 360 of Engedi Jabidabamu. So, as well to Jakwa to Ongedo Clavi country, to Ongedako no Kubera and to get things that have transferred. Ogambutech face. In this Sebo, Oriotia. Niburunji. Wicked Ambudetia. Wicked Seva Dembi, Iranga Manya at Andisotonia, Avaga and Avamanya Chocola. Tobala gira chokola. Atuwala utobawa magezi mwevyo. Population is singa bali tebategera singa tetuli we tuli. Leo ategera oloku singo kola said. Okay, so cheje chiriwo naye nga binje bigenze maso mu week. Lwakwato na nyonyola chigenda chitya maseye uwo. Ewange, ewange mbira bya binji simanyi gola bwana ye. Nze byange bibadde bingi so deka maso naye katusokere ku our very own media personalities omukulu Suna Ben wamune her wifey that is Nambwai Nambwayo Fiona. So saga simanyo ba wajira ba story wajira ba ngereje yatandika mu but today ekozinze at Rakas and people have been giving thought according ngedi boje balaba mu ebintu chali chitufu mchalo kubera anga senga mukalina without a man's consent yena ata gamba nze kane savinge ebyange nange ntaniko kwegabirako amazima ge mwagalo banimbe bomba mwagala mazima anga bagama yomba mwagala nimbe ngenda oba mukwano go ya chikoze oba mama wo ya chikoze obubbi buba bubbi oba jajjawo ya banange tulina okuyigiriza okulwanisa obubbi obuli maka tulwanisa obubbi obuli maka tosobola genda abakyala tulina otteregera ekintu kimu ku nsi kuno na bonna abantu abali mu nsi eno towards the one who is sacrificing his resources okitegedde abakyala batera otugamba nti bannange nkubeeredde bololololo wali otudde butuuzi bakazi bintu byokufijitinga afijitingira awo mubeererewo mubeerere ntaddemu ssente nteekamu amaanyi okkola nze nkola nnyo gola okubujja kole owapeninga esiginikyayo Suna Ben kyayina okukola kuloopa buli muntu yali musango guno eno mupango guno gw'okumubbako ettaka okuva ku mukazi we obwo bubbi obwo bunyazi bunyaguluzi marriages for rooting abantu bakitegeerangako obufumbo obubbi bwa munyago kyovola bakugamba mbwe mba mwawukana kale omukyala mulekere ennyumba bullshit nkulekera nti ennyumba eri worth million 100 million shillings nakwanjula ku million 12 nzizeye wamwe kali bazinzirize ogende wamwe nze ngende n'obulamu bwange maaso teyali musiru teyali musiru nkirabye kati nga nkuze abakuteekako mamange ku byapa bye base bamaama baffe bakojja baffe baali genze ne bamusanganga mukadde nga mulwadde ne batunde maali yaffe nga tetunnakula tetwali sanzewo maali naye agiteeka mu manyage nefuka ndi maali ya musajja kati ya famire okitegedde waliwo bintu byetulina okuyiga naye gamba women don't contribute to a relationship newe banga tebaba contributing financially kanta woman because presence yeyo ogenda kubeerawo tule wakoberenga tedibia tekigasa fraud n'okufojinga ebintu okitegeera fojari ya forging omusajja n'amufera ye ne yetuuka ku kyapa banga weba trust muve mu bintu bya trust trust yo inajibeera nayo nti omusajja wa emaali ye eba yamwe ne boba toli ku kyapa iba trust anajijawa trusting ataliko trust banange kaki banyonyole tekitegeeza nti ku buli kimu ekyange mukyala wange alina okigabanako nkolerera baana bange tusobola okwawukana naye sobola kwawukana na musaayi gwange okitegedde kyova olaba we strike for our kids
bwagende ebweru nafuna omusajja omulala n'akukyawa mbu gwe obadde tomusanyusa nego tosobola kunnyonnyola society nti gwe mukyala abadde takusanyusa n'ofuna omusajja ayo tebabyagala ebyo okitegedde tulina obba kuuma tubabuddeebudde tubabeereza naye be tube batugamba tweraliikirire bo tewalaba nti bali mu ddenja abaana basiiba bweru baagala kusula mabalakeesa budde naye golowooza omweraliikirira nti bambi ajafuna obuzibu naye gyali ebweru teyeraliikirira nti alina mu ddenja gwe alaba nti ali mu ddenja gwe gwe bakuteekawo omukumi omwagala naye ye akwagala ng'ategeera nnyo nti ye tajja kwemaliramu yeyo ensi gye tulimu gwe obeere nga gwe wasirwala omuntu ataakusirwalako yadde ofiiruddwaki ennyo ku lwange naawe okubeerawo okwo obulamu okwagala okukuba enseke okukwata ensawo z'abagagga okukola biki ebintu by'ekisirusiro olw'okuba mwagala okuyitirawo kukakeeka okitegedde yesi mukyala yanoonya ettaka ye yaleeta abaagula ettaka kituufu naye okwessa ku kyapa bubbi ekigumazima obwo bubbi obwo bubbi yesi obubbi bubbi goloza maama wa Hakimi oli omuzanyi wa Egypti yagenda omuteeka banyaga maama we yali alabye eki yakimanya akakazi kaali nako kabbi marriages for routing obufumbo bwa munyago mataka we balina ssente inaze just kumachinga connection marriages for creating alliances amongst the rich gabe ejindi bafumbira omwana wa family yo yejindi si njagala kubeera ambasada wansi ya jindi holidays okaba zikolera kuno weyo bayumba bayombera mu Dubai naye mba muli wano mu abantu bana Uganda bano ku chachi waliwo wano chachi yagattako emigogo gy'abagole agatta ekyalo ekiramba eky'abantu obukadde status gye tuliko mu nsi ng'amateeka tegakola ku bantu abamu naye singa tubadde mu nsi mabega wamba konsenti amba kyali tekigenze waasi oba waaliwo okulemagana okukwatagana omukyala n'asalawo n'agamba esigiri kansisitule nzitwale kansitule baketi nzitwale bwayo talina kyafuna ku Maria Suna Ben yamukyalirako ewaabwe yamwanjula bampeta so kitegeeza ye mukazi asobola n'okwesibako empeta agalangirira ensi nti ye yakuwasa beba abakazi bwe batyo bw'aba emmundu ye mukazi nti bw'aba alina emmundu asobola okugamba abasajja kwata ne bakutwala mu chachi n'olayira ku mpaka akuwase. Okay, as we finish this all a topical discussion of Suna Ben Nambwai mbadde njagala okumanya olowooza what is Suna Ben's status on this case chimulekawa ng'omuntu is he winning of for now bacha muliyo emwa Suna Ben yaguwangu deda buliage obukenuzi no bivapula ndi ye agenda ne yeteka kuchapa ikisoka ti mukyala bo wampeta si muganda bo si mwa ndi beneficiary singa yali atekako linnya lya mwana wa Suna Ben kali kagoba kanambu ayo because women use children as a weapon to fight against the men when they do change over time. So Nambu ayasula yasude nayo cha bwako ku musajja omugenda tegera yasibye mukazi we ne nyazaala we lwakubba takali na nyumba ye waliwo omulala omukyala yayenze okitegeera so olina okumanya ki kye tulina okukola tubeere mu nsi ekkolera amateeka rule of law gwe bwe weefera bakuteekayo oba nkwagala oba sikwagala laavu yo tetegeeza gwe onzibe. Okay, so away from that, ugendelela maso, finalizing still, omukulu twalabako a surprise birthday which didn't go as expected, nadala kuba social media in-law, anga bava ne bagamba, omusajja vaya atya, our very own actor Bruno Betty, n'agamba, omusajja vaya atya okusurprising omukyala, ate omukyala n'alaga nti she's sour about the surprise. It flipped the coin. Kati simanyi gundi eno lowoza was it a shot that was covered maybe in unusual moments? Olaba ekintu kya Bruno Betty amazima gali nti si yeyeka Bruno Betty mwali oba side y'abakazi oba y'abasajja nti bali mukwano ogulirongo ttaamu agemabe temwagala mazima nze mbabikirirawo abantu bali mu relationship nga babeerirawo lwa nsonga nti ensi yamulaba baatusondera ssente siina bwetayimuawo lwa nsonga ezo n'ekiddayo wasati gyabammwe famire zammwe mba mulowooza embaga mu lujjalo nti gwe mukisa bw'oba olowooza nti mulawo okufumbirwa kye kigenda okulaga nti muyina emikisa mu famire oba kye kirungi mu famire mugenda kutomera mutomeza bawala bammwe na future zammwe muswaza famire zammwe omuwala olina omubuulirira nti waba tasobola omusajja naye kati ono agenda n'asanga tugenda nekusanga ewala lwamafiga lwamabi value na principle gy'omulabyemu nti lwaki are you worth the ring
has to be something that you have to fight for, you work for. It is not just something that I give you as a surprise. It has to come as a reward. Chichonkole dendi okenzi jenkuse nteka milioni chikumi okuje wa mwe. Namu abalenzi mulekera okole mito lopo likasunda basi. Mulikasunda basi. Mukole mitu vya kututisa, kutuwa vawelu minga. Chikaze chamanyi, banange bachitia, chikaze chimalayo. Oli wakato li musanyufu, noli okokoga, ofa depression, oli mo stress. Wakua waza chikaze nti chakabi njogo ya gara kumi lebo liyo matis. Mulekera okututisa tisa nebo kaze vya kabi, oloko magale nyo kutisa bachariba mwe. Waso mkazi guvulira guosobola. Bwaba mutono genda newe, wapa mnene dini walonda wateba. Ni mwenye kwa tisa vannamwe. Olabe mtu yonia kunsiku nubia kutu tisa tisa na tuwa uruminga. Ogena mfiyo toku koleri nyo. Bata dee vitale vitisa tisa. Babi kozesa. No ogenda wawa bia kutisa tisa. Ama kumifana nyikumbaga vali tovu tala tala. Bintu yonia bia kutisa tisa. Bulichimu baga na tuwa uruminga. Loya ni vali ukama mbali bivije vye njiru. Nifambala makoti no gamba banangewe. Not it. Batule tolo mwenge gulimbi intuwe. Babi design is bulichimu wa kutisa tisa. Sa mulekera otutisa tisa mukole bintu ngabiri ku normal level je tutegera ko fenga abantu today mu choice ya kuba nti olondo omuntu go wasa mu marriage bobogenge bobosomesa ecology mu marriage beauty is something people compromise during marriage vula vula mvubu kanyirire nyo gamba na ye ono yaloka munne chiche chiri wano ngo mvubu ko mulunje bo mwalo mulunje leso musajja tategerekeka no gamba bano ba ani yaloga munne twansonga ndala ayino buvunanyizibwa asobola labirira amaka aline empisa abe wafana balaba atya ane isa atya ne isa mvulire bawala ba waka tukoyo kukuze byana ngabiringe byakulira ko twiti cyo kabiva amaka mulige na mukuvuka imbeka amakanga go mwana wa beka amakaga avamu niyo tozaliranga mwana muzigo no muwangalira muzigo na wasiza muzigo panange mukoleka family houses ezimu mwewe kubitibwa mulwane nyo akoyo rode yakoba olaba amuzadde omukoledde nga wakamuzala ololija mama we yakuzala jajjawo tubere berufu mukulize byambyalo jajjawo tachaina manyi oyagala mwereze mitwale biye biri buli mulabirira ne jajjawo amanyi gaina sigega mugosobola teka mwana wo oshegera tuno beranga berufu omwana nachalingiye mukuba sichi nechirala omuntu bomanya nti tomwagala namu abasajja muige kituyita body language omuntu atakwagala bananga akulaga kali tuko kulaga ko maso ate ebiri munda tetunina bitegeera ne baba bamulaga ko bulaze ku birthday ate ye byalabye ko Bruno Betting yatudde nakuwa interview ozi olaba ko kebalaga ko omanyi bagamba boso mi body language the body doesn't body you know body terimba te pretending gira kubana abawala terebo kiri ku TV gabanange mfunyo ona aliko nibwa atuka nga concentrating za limba chali be mubara namwe byo mukola binyini kansomese Bruno Betty naye munyini terera Bruno Betty mukolenge emirimu ejijjo bawe sebitibwa byo nabye mukola anti nomukazi wali proud olo mulimu gwokola mwesiruwaza nnyo ku TV mu media mulowoza abantu bajja bagala nnyo obo busirusiru bwa mwe obafuda owe muli omuntu takuteke nga serious bansonga labo li comedian that's the fact. Evo kwa bintu byakazanyirizi tili akutekinga serious omukazi olutukamba nenga bagamba lawo nono yawasa chikazanyirizi laba chibachi bichekola laba nno bino nuno yawasa chichi reality yeyo bachali ba mukazi wo baddeyo ne bamugamba banangira be sajja chiwawasa chibichekola kazi tasara wota sarawo oliawo noli okato okola ensobi omukazi nakulagako ate nawe nokaba jatakaba tata wange yangamba omukazi bwakuchawanga bakuwadde open gate gendo ofuna abalala. Wake up in African society, the truly Christian society. Okay, that is Chifesi up and about Bruno Betty. Sebo, Gatugan, the Dalam Mass. So, all Womchala, Omchala, about the story Najidabe Kugund, ku TikTok, Nga Omuko, Aingiza Nazara Munda. Ni mama munda over inyumba soko ntangazemu ku state of this kind of I love where we are heading olowoza chandi badde chito nakolwa lero omukono ataswala na gamba nazala ingia nda na gamba chida marriage is for rooting over obufumbo bwa munyago kemuli tegera nti obufumbo bwa munyago ja kutegera lwachi family yo family yo muwale mukubiriza nnyo kunonya omusajja omugagga oba omusajja ava mu family erinamu dani omusajja omwavulwanga muwala obwa omusajja mu family nga nabo bavu baba tebalina kye bagenda kubba kiba bajja kubba kyovula banabavu n'abagagga tebagala kwasa nnyo mu family enjavu kuba bano bakimanyi ati aliwo wa bunyago
Wajitegede tebajja bitugamba biri technical. Ge mazima marriage is for routing. Kati musajja yakubera ko munse tegera amateeka yeto jja munyumiza ntino nazara njobono gusenga wange mbono kojja byo buganda yabatwigiriza abantu bakolo tebadibwamu abantu bakolo tebakola nsobi mu mateeka amatufu amateeka tegamanyi singa tegamanyi kojja tegamanyi jajjawo jajja wange bwanzi baagenda munda mama wange bwanzi ba munda singa bwanzi ba munda yense tegera amateeka mu mujje mutubbe nga tukoze tutobye nnyo tuyiriba wano nzima akabyumba kange muwalawo yeetegeka erinnya li akubilla mwenna munda kira jajjaawe kira ani mwenna munda lwaki olowooza obubbi bwe busensedde nnyo mu bufumbo ennaku gwe nkugambye ne bwaba akirowoozaako bulowooza nga mwali mu meeting ewammwe nga mu meeting walimu nga tewaliiko ku kyapa kuba kikyusa naye ne mpulira nti naye wali mu meeting naawe ogenda mudanzi olukwe oŋŋamba otya famire wala mutuuka okukubira omuko mumusabe emitwalo 10 nga mulina olumbe muddire mugenda ne musonda ssente ezo ku nnyimbe z'ewaabwe mubere serious mba omuko bota omuko wali tuweereza tenti omuko wali bulu mulina abantu nkaga temusobola kwesonda emitwalo 10 kulabira muganda wammwe mulwadde ebyo nga mubigamba ffe ngo biŋŋamba otya nga ndi muko w'ewammwe muwala wammwe mubaddiza ddayo ewammwe saga family ezo njafu tulina bera bintu ebiri serious bane tuberenga berufu mbere mbomanya omuko mukubire bambi atuwereze tenti omuko talina kyakoze abamazi tanna basasula ne mugenda abantu nkaga ne mulemera okujanja bamunnamwe abantu nkaga sibyo muko sonda oba okwaga omuka ina bakwatirako wali wasemba yonga mwekozeke bitundu kinana namanya abiri gaganye kamba tekewo bane tulina wasibwa mu family nga frequency ya wealth na ye balancinga temusobola teeka muntu ku badeni yammwe mbu omuko tuzimbire ennyumba omuko munaye jangu nzimbire bannange tetwagala kuwasa mu famire nga fe ababajja mbwavu mwekolemu emirimu mwerwaneko mwekolemu emirimu nga mmwe tetugenda kujja mu fe abagenda babbulula mwekika kiramba mwagaana okwekolamu omulimu yadde okwesonda mwekolemu ka bizinensi nga mundetako obusirutsiru bwammwe nze mpasanga mu kika kyammwe mumpuliranga okay. Dero tokomye kocha osiriziza. Okay, so ngatuvude kawo olunako lwa lero tubadde nyabadde nyaga tugende ku story ya fene yokubiri yakubire ba yakusatu omanyi nkya fambadde nkya walabye omwana yabadde asaba ennyondo ya Bobi Wine wamulabye gwe wadde gonja. So olunako lwaleero, I think this is the third wave of the tour. Is it third, second? So according to the love that you see people may be showering abakulembeze baffe nga bali mu bifo ebyenjawulo bino be particular sawa zino Bobi Wine kucha happenings omwana ono yazadukira ku motoka, what do you think of this whole love omwana kate boda azirinye zimulinye naye nga alinganga kamujja abuka de na deri. So what do you conceptualize in this olaba kyekiri kyeggambye ekintu kyonna kyoyagala mbulamu olina okirwanirira regardless of the risks involved oyo omuvubuka weyasuze musanyufu weyasuza awulira omutima gwe, in fact it is the priceless thing he has ever received nti na bonze ku Bobi kurikodi no fena abamu tumubonga kaino mu cover tebatulaba tetulina na record tugamba Bobi Wine atumai tumubonga ko kirina ku record obwagazi obwo olaba Bobi Wine oyo ne bwoli mu nnyonnyola ki ne bwali batuse emyaka 9 nga akaddi ebiseera bino bwali de bali n'abitunuulira aligamba naye ebiseera ebyo byali byamaanyi nga ne takikkiriza nti yaliye ekyo ekintu mulamu bwe kye bayita nti omuntu yatuuka mu nsensubi ze bugembeza atera obbagambako ebiro nga bituuse Bobi Wine ali mu biro bye bituufu ng'ensi ekukkiririzaamu nga kyeyina okukkiririzaamu abaana abo b'olaba oba great inspiration eri gyali mu bulamu bwe nga gwe gwalabanga great inspiration nti ne bwe mba nkutuuseko nekukwatako bukwasi asobola oyo okuddayo ku kyalo n'esimbawo kubeera si wano n'abulya lweyo nnyondo ajja wano kunopu ne bamuwa kaadi n'ajjako enviiri n'atereza eguni n'addayo n'abakuba vibe ate ffe tulonda ebyo olwo ne betulonda abaasoma ennyo bali mutulaga nti nabo tebategeera bye bakolayo kati tulonde kuba taasoma okitegedde
So omuntu olina okutegeera abantu abakwagala wabanga akikulaze n'okisiima ne Bobby yabadde tachi n'amugamba alya ne kagonja kange agende nga ddayo agamba boy nakalidde mugende mufuba mufa that is priceless. Mulabye ko kutusa mother video nga agamba asangibwa oba wa forgotten but bamaze ne bamutusangisa but I think nange nandyetaze okola ki okumu meeting because alinganga ye kiroto kye eyatuukiridde bangi n'abagala n'okwogera ne Bobby Wine. Baji, baji ne bagala okwogera naye n'okumbongako bangi kuva no waggulu kuva y'olugwayi waggulu y'olugwayi waggulu y'olugwayi kuva waggulu ku ntebe esooka yagalagala akasajja njagala njogere nako kakyuse mu maanyi ngakasukaali kasuse. Okay, Chifesi, kuchidako, mbade njagala tu, let's talk about producer Didi. He's one of the veteran producers Uganda has ever had. Aina countless hits, mwaimbi ya benja ulo. You could put it right into maybe ainzo kuberanga aweza 30% of the industry production mwaimbi baalese. So, yafuna ko challenge ya bamusibako over certain song we are producing it. Abom ojukira that story. Nagenda kamida, namala nakomao, but things didn't turn up well. In the meantime, nasobola okulaba kanti atai avayo na declaring nga how is HIV positive. So apparently in a series of episodes that taking through people nga yongera kuba updating what is going through okulaba kanti are living properly with HIV. So what does this reflect Nadala people that we know? Yeah, because I've seen Omkulu Emma Carlos is one person as over the county. Abeirao, as over the county, I'm taking her through Okubeda Anga Kolachi Adabuja. So ne Coco Finger catalog what be recorded ako. Vude ne as over the county, I'm looking at Omkono. So what do you think about producer Didi Ngolo na Koluadero? Kuzi teri chintu chibi nga muntu yali owamanya mola bakonga anafuye mukadde nga ato kyasubira nti yandi wadde akyalina amaanyi kuzi teri chintu chibi nga muntu yingira kukomera n'akomawonga emaali eyo neto komosa bantu bangi ng'ebizibu ebibatuuseeko byebimu bwe bityo nti nafunamu setback emu naye yanzize emabega ku zero ate ng'abantu bangi nnyo betwayamba betwabeerera betwayirawo omubiri atasobola kujjukira kati nga kati ye yeesobola naye tasobola yadde okupuusinga oddengula at least weekwatekwate. Abafirika tulina okuyiga ekintu kimu, singa tuyiga ati abazungu gwe balina, abazungu tebatusinga ssente, tebatusinga magezi, tebatusinga ki, naye batusinga ekintu kimu eky'enkizo, kolagana na bannaffe, kolagana na bannaffe, tolya weka, yamba munno omuyambe naye yeezimbe, twezimba bwe tutyo. Omusajja bakola emmotoka, company contracting okola emipiira, company endala wiru kapu ndala, abakola obugundi buhando bwenzigi balala, abakola glass balala, abakola bodi balala, abasibamu emipiira balala. Company owning emmotoka ebaako n'ekintu kimu ebiseera ebisinga ye logo yaayo nti Toyota. Naye ffe batuyigiriza eyesu gomwana w'omuntu awalazimusanze akola ebintu byakututiisa butiisa eva kwewala okukolagana n'abantu. Kyovola bwetuukanga ne lwoli weka tosobola kwesobolera kwestandingirako weka weetaase lwa nsonga bakukuzizzaamu mentality erowooza nti gwe olina bbeera weka nga weesiga gwe weka. Bwe tuba nga tosobola kwesiga bantu balala then lwaki mutukuŋŋanyizaako mutuggyeko ssente zaffe nga mutubuulira ekigambo ekyo? Tulina okukolagana n'abantu, we need support systems ez'abantu abalala, okitegeera? Ekijjawo n'ekirala kye ndabye mu sitoori y'omwami ono nti bw'oba ng'oli ku prime era kigenda buli bannabitone bonna, tulina otegeera ku prime time yaffe tuspendinga tutya obulamu ne ssente ze tukozeewo kadde kano tuziinvestinze tutya? Ebiseera ebisinga tulowooza lwakuba nti once you master the art of money and money becomes easier for you to make, olowooza it is going to be the game for eternity, but money changes just like a woman does. That's how money behaves. That's why they do love it so much, because they do correlate. Watashinga atya money kubukazi nti olowooza they are separate. Mbadde nkulaga the changing aspect that is attached with money. The sente zichuka tosobola kazanyo kategeera leero kyokozesa modo kuwa sente nyingi ate nkya kiyinza oba si kye kigenda okukola.
chovola abagaga basinga babira baru investinga bintu ebyenja ulo sibuli atanyerera ku real estate yoka anogera mu production ne production bwega nagenda mu produce produce bwega nayingire mwanyi mwanyi bwega nayingire bijanja nagenda mu chere tave tachikola ntura nsonga anonya byakola bingi naye anonya how best can I get more money into other things venturing abayimbi bayina element yembo abera ku prime time ye badda mu kukubala bakazi kwebakanoli mugenda mu kunganya bisirani na birwadde byabwe. And all of them who are not wise enough, they will end up in the same manhood. Nature will control you in the end. You can't fight in nature. AIDS is real. The game is very serious. Akarade jekali, elia kafuna ngatamanyi ya kafuna kubana yalia gaba watu. Katingana nonya kuagenda kufana ye. People are looking for dead bodies. Nonya kuagenda kufana ye. Mwabibi molo uza wakua moliva seri yomogida kwe wakana ye. Not everybody yomogida kwe wakana ye. Ushitekede. For women, when you have money, grow an appetite for investment for the future. Tina no kuda yoku system ya tuino tegera patent right je to go back eyambe etya abantu ebulule nagamba nga bakola bino bintu bya copyright day bya wano mwina da yo okola music writer I know baka ina share ye producer ina share ye dansa ina share ye omuyimbi ina share ye kuluyimba lumu chekiri chenagambye abasajja abakola abazungu production zaabwe oluyimba lumu lubako ba writers munana oluyimba lubako ba writers munana tabawo credit inti basiru oba bosi bayimbi balungi abawo credit lwansonga they have a share in these pieces tunulira filimu zonezi sinzo okunyuma ennyensi wano ezisasanyiza ensi abasajja bakola filimu ngerimu abantu bebaita anti just prop supervisor abagula props ze bakozesa mu film ogula ka glass ke bakozesa anti ka wood bakakoze munde ko oyo najja mu Africa na abugule no babatunde nti ne bamutwala anti ye international prop buyer nga just ye rolo ye yoka nga agenda kufuna milioni dola ku film eyo nti yagula props ze bakozesa achi everything that is beautiful has a share of a lot of and contribution, and each contribution deserves a reward. Producer, omana wajanga upcoming. Omana wane mtuvinje bibera saye. Ya seba upcoming. Omana zee ya katani kumusabi mituwaru chinana kola audio. Just mia audio. Kulogic software yota gena kwa upgrading miaka 10. That is unfair. Nebo, time investment. Nebo atuka na kulengiranga rengi na nawe sirani gagamba. It is time God pay you back. Namu muri malicious. You can't be malicious to young people who have no money. Omwana nakolera video ne babegayiriza elimba ne biganira yo ne muri okamutu de bimba byabana. Chovola beri cha musubira stunde chiyimba cho mwana. People have hustle. Arabia hustle ya te gojitunze. Olokuvula bya ina sente nyingi. Bayimbi banji nyoka tinga baserebu. Nenga initiation songo yabo yali yakana katakatala bikakona kusini. Oshitegede wuzo manyeni ya gamba akayimba kana akudatu bake bakuba. Mbo yali mwana nga nalimba rwali rwa gospel. You get it, kati yo mwana songo ye yaddawa. Bread and butter mujukira arafa. So ebyo bintu bingi nyo. Ukitegera. So tuyina tegera ekintu ekiddako. Abayimba yino tegera bona. We have to work together for all of us to benefit. Not you alone. Then you have to create systems that support you in the end. Copyright. Nti buli yimba lwe watekako omukono gwo. Oyina banga credit ku YouTube kweri. Kaunti ya tachi kukasente kafuna. Ndi wawa kufuna $10,000. $10,000 zige ndi wa producer. $10,000 zige ndi wa writer. $10,000 zige ndi wa dancer. Omibia kumokereza afunye $70. Because nanyi ni sente. Owa video na ya afuna ko. Kubanga bazunga yote wa survivinga. Ntio muimbi omulengera. Yakola nye miaka jejo nejo vuvuka. Na ya chasu bro kunga nyobu sente obutono. Tonora system ya lieta edwa omu patent right law. Mumuli mbindu mubukira bibukire. Mwagara producing a music wa mamufuna nyomo music. Mwino kumanyanti buli muntu wali involved mu production wo. Nebo mba nasara mu video by accident. Sobolo gena ne kusuinga ne wampa sente. Tosobola teka chifana cha mu video yunga sagala. Zebebe izo biwudi daba imbiba wa novanga. Otandise okubeera nga oyingira business araba buliroyo geza no muntu nga endaba ye bintu yabira ye ku selfish element tali gusa kyayagala okuyimba munyago gwa fena nango kujja mu shoyo mba contributing nze ekitegede kati no kumpa credit ye nange ngo omuntu
So by no manner, how are you going to work together, all of us, to achieve the same thing? But designer baba ambaza. Bamu wadola tano buli buimba lulu baba kuambaza. Katifiki taba kusigara mungu, taba kuvamu ngoi, yari badeo kenza mwa kuredi tinti yari ya mwangaze vikuumba. Ushitegede, fiki yari badaa kuwebeleyo, unu wa wangu la BET. Niono magezi kwe kwe kuatamu, na agama katinage kanzwe, wanakubelaga katinaya inabu hali. You get it? Taba kutransitioninga yari badaa sigaranga atunde chikuumba. Katuina kwe kulamu mulimu. So tuina tegele mtu vinji nye visoboro koleza, chechi gorovu kuyamba abantu funokufuna mungu. Baino kumanya ati bobera ko prime yo sibuli kiyitibwa omuntu nti olina okwebaka nakyo abantu balwadde abantu bali serious balwadde bye bagamba nti ngabo gamba sources ezimu zigamba nti obulwadde obulala bwe bulimu yes stress and depression anything that touches your mind kills you faster than even AIDS. What weakens the mind weakens the soul. That is so fast omuntu okumuta soko mukwate ku bwongo. Uchitegede, sobo ukwa tomutu kubu ongobo na omunyigo obongo nebunafua. Omubili obo mazo gube ilavalu na rebo vaso bolo kufuna buli ataka ya buli chimu. Because a strong mind cannot be easily defeated. Okay, away from that, moving on. Mbade njagala tutakodi ingeko, people crucified chosen beki okubela anga vayo na akavi ya kuinternet. Okubela anga ya soka, abade ya introducing ze, you know, her kids to the internet relationship. Kati olinako olwalero. Wecha jide okubera anga maybe okuocha wekwa jide okubera anga avayo na akaba because of Hassan abadde omurade. So I don't know what it do you pick about this whole Asage ya chosen Becky. Do you think social media judge so much and chintu wachandi wale ko reserve as a star? Bantu ba social media kwebuza magezi na kwefula anti buli kimu bajja judginga magezi gamwe bisere bisinga gaba malunji ne yete gayamba buli wamu. Omuntu kye yakola yakikola because she was vulnerable. She's a mother. She's weary. She's torn. She's belittled. Ochitegede. Inti akoze buli kimu. Naye there is no change. Na agenda mu open space. At least maybe if you have other new knowledge, please help me. Nzikiriza chinyize. Muli imba bantu wanoti musaba nyo. Yali abakolinga mu musabire. Sikumudda omungola. Kudda omugamba mu bulirira. No. Now it's your time to join me now in the struggle to fighting out for our soul, mwana. Chichu chichu yali akola, body language doesn't lie. Omubili wogumu tuwe kutuka na agama mkono uwe atugende ku TikTok kutukolera hivu. Tukabenga tu sababa, sababu naba ikiriza modini basabe chichu yali akolinga fo. No, timu ataba dao kusunda basi mkubate bituli mchichi akola, no. Ya chikola ngana yachi manyo mwana walivu bine. Yewa naba gambo mwana angalivu mjaloza anonya senti. Kati abalaze evidence, kiri evidence, ati mulimu juku wambu tulu. Ye mwa wala mtu ya ni judging sisi timu za mwa. Nobu julizi mwala bako ni mwaja mwa nobu mwa mtu gerera mwa judging ati ila afira. Yabala kubu julizi obutufu. Na hecha adibade chitufu wa mtu, maybe, okay, I see many people post. Oli na posting anga ya kanura. Obo chitegera. I think today is... Nenga yenga sita. Do people expect maybe stars? Disease doesn't disqualify stardom or you're not a star. A disease is a disease. A challenge is a challenge. It doesn't mind about your social status. You take it. So, yali tayagala kutuka gamba anti, omwana we katugambe anti, afunye chizibwe chiriwasi. Ati mugambe, hii nga tetuwa manya, tetuwa tegira, tuwa lisobo do kuyamba. Mulekira wokweni, na agami mulevembi intubi yoku fijitinga na abantu. Abantu wafu nebizi munga, nebata wa gamba, nga mwe kwa santi, watu gamba, watu notifyinga. Baba notifyinga, mba atesi chitufu kula gamba lwade. Mutanika kuteka u excuses. Che yakola chitufu, ulu ansonga, you have to do everything to solve a problem. You have to do everything possible, no feeling antu mduma kono nakola bulichimuche nari nsubira. Maybe chagana bugani. Nse siso wala moja jingati che yakola. Because... Mwinbu yunzo bambo mwina knowledge ya singa kuyete ya suma bintu webityo. Denu kwa sumu mkamba no mwrade buwati akula buwati akuyambi. Umutu wa suma nano kuyamba anga nyumiru wanye muziko na gama ngira kolera sajari ya abuereri. Chichu chiyari ya kolinga fo. Bava kolinga kumusa baku mkwa atira konti chizibu chinyize. Kwa wanajia naba gamba audio wanonti mwana ange mwrade waka. Ngataba laze bifana mja gamba vanonya sente. Wakati wafude mkuimba kuimba kwa ganyi kativa gara kutubi bila mbiru wa debi ya habana. Che wakula chitufu you as a mother you have to do something. Inze kugami mamange yakwata konda kitamata inamukubengwala kutuma nyira bamuba
change. So you don't call up. Okay, Nairobika, wapana na nyomu kadeo. Okay, so ogedera na maso nakora ebimo kubitambudde mbadde njagala tusoke tulabe ku ebibiriwo weekend social media nayo ekoti y'abantu yatula ya social media ne bateeka ku lopu wafi wa opposition ne bamuteeka ko akazito lopu nti waye mukatonyeze musanvu FM yo jitegedde. So gulu aba bona ba checking bwe kitu ba banji olowozo nako lwalero. What is the state of our positions in the leadership spaces going on? Obubi obabubi bubabubi oba neiba yabukozo ba mwanawo bwe kizuulibwa nga amazima mubi fenga baliko mu chachi ya aba esikopi nga bakomerera Yesu nga tugamba okola atya. So naye bwe wabanga bazira bujulizi deni ena batukomeredde omusajja waffe agenda kukomererwa bazira bujulizi bagenda kukomererwa katulinde kunagwerawa because we need to see the defense and witness statements ezabalumiriza. You can make a false accusation omuntu naziko banange mutegera amateeka abana Uganda amateeka galimu sente isu jebagama amateeka galimu sente oliwa kusibako omusango geno mulope mukoti bwaba kutadeke byanjwanjwa mutegeko akusasura milioni 5 we sirikiri ogumushinge bakusasura 5 we bati balowe bakola sente ze rande chako lungdere bugola bi. Okay, so today as we get to the fin of this show njagalo kumanya today I think you have been following the Gen Z Kenya era wetogerera bibade bichali wansi ne waggulu okusinzira ku latest updates okuveyo. So according to State Kenya Jedim going to face the way you analyze olowoza is President Ruto still having water to drink in Kenya? The center is going to fall in more politics kastokirizo kola togana kola B unakulo yakiriza na government financial bill ajivuddeko na iwa cabinet na damu na appointing a cabinet ye wala chimu kola Q kubaka tibagenda basembera bali kuzi. But don't you think they are too demandive when you look at the Kenyan state right now? I think the way, because wabako ze almost 50% of the requirements required, nandi subidenti, at least whatever they was his fire hashtag. Msaji ya wandi kakata wabamu ita Paul Koli ya mboto mbilioni, mu conflict trap ya Africa na agamba antu. Humans, much as what made them revolt yesterday was resolved, they will find something else to complain about. Teba complaining ku financial bill eyo yaggo baagala agende kati naye ali mukupa no beating naye ali mukusiga ko kifananyi kya butagenda kubona bali baba nche baagala chovala tebanazikiza okitegede amanyi kye baagala gojala bana bwatachi bo bate tebasikire buli mama nyi kya yagala amanyi kye baagala naye amanyi kya inokoroba oba odesha naye the center cannot fold anymore. So how do you see Odinga's status in this case? Because it's like Naye is living in a life of dilemma. Ekigere kimwe kiri enekera kiri eri. At one time atayagala kuleka bagamba ye musaguzi mufunyi munonyi nti tayagala kuleka African Union for the position near given position at the other time at the same time I know kulabika anti attending back home. The greatest weapon of all politicians is you must be a good and great opportunist to capitalize on their naivety to get what you want when they are still not sober enough to realize that you are an opportunist. Akazanyo kabana byabufuzi bonna ku taking advantage wakati wakavuyo bagala nyo lira mu kavuyo kati ye yalabye kimukolera bwaba asaze nadda kati eri
You get it? Na ye Gen Z. Sibe bazali wa mukaga. Ah. Bano bali updated. Na ye wa AI. Akali wabaya gala kama item. Kagira muita munga leta tegede. Wave yakimye bakade. Eh? Wave yakimye bakade. Neya neya yurugwayeje. Eri voy. Container ya Yoruba ya mazo kutikula. Esa wayo na ya katuka voy. We na tukire ridoleti nga mutegede ku roko bi. Na eh, oluna kolalelo. With the team. So bolo kula ikanti basi nsera. Okuteseza onyimba ye gwange nkuru. Na magalu tuwabateje na chechitala naye babuke bukire kubisenge oba bakole kisoboko kubiranga batu somulanga naye mukudamu kwa president ye bagambye balimeta taganya abantu nti president wabaite bwaisa abantu na Uganda bakolera ku ngudo so mukuja bayinza okulinya mu business za abantu nti tayagala atedde batedde mbere abantu however much nti waliwo match je bakola yalike kololo corruption work oboji jukira president we atambula naga anti basobola okwekwata ku jeno was it narration to bamwe kwate kaba babubulire obaba wayo sunday mu baitemu nenga sidna kuzakola kitufu lebirozo birungi ebyo ndoboza tuwemo obudde akaseera. Let's give time some time. Time will tell. Saka simanyi songa za Uruguay. Simanyi nyo. Na ye, tuwe mwa kado wood. Kubanga container it was a boy. We're not talking a redolent. We're not talking a busia. Eh, nakawa. Eh, game over. Okay, naya no, matu suvi zake meri, ujukire meri jeva gambeja, e meri ya kumawa. e meri ya liyeja, na hile kena, e chiliye chudwe chali chukwate, chukwata wansen nanga, na ingira mwebe suvi, kati ya teka tuwali teknoloji avijamu, na tuka tuse kutu zee ye meri, majijie mwebe suvi, na hile kitsawa yoneja. So na ye, chida yokuchi. You can fight anything artificially. There is no war when nature rises up that can defeat it. Gwebuza abakadi. When nature rises up on you, you lose. Gwebuza abakadi. Bali ba manyi ngese batya. Naye kadi tebaso ya dokuba pat. Nature avubuka bayige kino. Emyaka wakati wa 18 kwa 5 mwita. Jiba japate after party. Kati miaka wakati wata no mweta no kuchenda. Funeral after funeral. Okay. Wete wete wadeo na kuruwa hero. Okay. Hey, lastly, wali waka video kenda vya kechi sasi. Abantu egali ya baboda. Yasazeke bala. Neba ingilia ndoza. Abadigise kubaba wedeko. Abadigisa somebody tudol na ko lwalero tubye innovation ye mpeze ye gali ya boda banangi tudze wa wan chidda yo kunna charingi kuva waka obuzi bona bola bambavubuka kuva waka tuyigiriza nya abana okubera entitled inti buli kimu ajja kifunira kakeka. Kati bwatu kanga ino kitobera kubate ya kitobera atabikaminga reckless olaba abantu abayingira dini zino dini zino nga bapyanga bakuru bafuka bana lukala labangunya kufuka bana lukala nani ate baseka babadde mu myaka 5 seka bera mu dini nga sina lukala bansonga yajigira at an optimum level of understanding ne bana baba akayingira ibintu babera bana lukala nyurizo ni being perception yabo ne pas nenge de yo perceiving a reality ndala kati omwana bo muyigirize wakango mu baby sitting na atamanya nti mbulamu omuntu okubeera obulungi aina kutoba na kola yalowooza routing is the way to go but you will one day mess with the wrong one obajja kubayiwa and nature la kiddayo nti when we use justice systems that don't operate to support the fairness of those who have been attacked or unfairly judged and then we lower the issues of mob justice
When the mob chooses to do its own justice, justice will be just. Okay, so away from that, I think those are some of the stories. Since Okula can't see what I want in our gulu. So, everything out to Jack Watron get Okula County. Every Sunday, make sure until you always. Up and about things that are transpiring. For now, MC Chiege Gange, make sure you subscribe, tag and share worldwide.